Olwatuuka nga wabaawo omusajja. Omusajja ng'awasa omukazi nga bazaala omwana waabwe omu yekka nga bamutuuma Nsangi. Nsangi baali bamwagala okukamala era nga bamufaako kubanga baali n'omu nga katika kibiriiti. Munnange lwali lumu nga bamba wa Nsangi agenda okulima kyokka nga Nsangi tannaba kukula bulungi kutandika kutambula naye. Yamuleka amusibidde mu nnyumba munda. Olw'okutya nti abatamanya ngamba bandimutuusaako obulabe, yamulaalika nti bwe nnaaba nkomyewo nja kuyimba akayimba ojja kuwulira eddoboozi lyange oggulewo. Wabula bw'owulira eddoboozi eddene togeza n'oggulawo kubanga oyo ajja kubanga si yenze. Bw'atyo maama wa Nsangi n'agenda era atezaalwa n'akomawo n'atandika okuyimba akayimba muwala we atera amuwulire amuggulire. Yayimba bw'ati: Nsangi, Nsangi, Nsangi mwana wange, tonnamera bbeere, bw'olimera ebbeere, nze ndigenda naawe. Nsangi ggulawo, nsuuleyo akalooko. Munnange Nsangi nga ggulawo olwawulira eddoboozi lya maama we ng'amuwa emmere ng'alya. Waliwo ekizike ekyali okumpi awo ekyali kiguumiise. Kyagenda ne kiwulira nga maama wa Nsangi ayimba era Nsangi n'aggulawo. Maama wa Nsangi bwe yagenda, ekizike nakyo ne kimanya nti kifunye emmere. Munnange ekizike kyaguumiika ebbanga eryawera nga maama wa Nsangi buli lwakomawo ayimba akayimba, Nsangi n'aggulawo n'amuwa emmere. Olwali olwo ekizike nakyo ne kijja ne kitandika okuyimba mu guloboozi ogunene nga kigamba nti: Nsangi, Nsangi, Nsangi mwana wange, tonnamera bbeere, bw'olimera ebbeere, nze ndigenda naawe. Nsangi ggulawo, nsuuleyo akalooko. Nsangi bwe yawulira oguloboozi ogunene yagaana okuggulawo kubanga eddoboozi teryali lya nnyina. Munnange ekizike ne kigenda ew'omulubaale n'akiwa eddagala ne kidda nga kiyimba akaloboozi akatono ng'akannyina wa Nsangi. Kyatandika okuyimba bwe kyatuuka mu maka g'aba Nsangi nti: Nsangi, Nsangi, Nsangi mwana wange, tonnamera bbeere, bw'olimera ebbeere, nze ndigenda naawe. Nsangi ggulawo, nsuuleyo akalooko. Nsangi bwe yawulira ng'eddoboozi liringa erya maama we n'aggulawo. Ekizike ne kimulya. Maama wa Nsangi agenda okudda yakanda kuyimba nga bulijjo nga teryaggulawo. Bw'atyo ne yeggulirawo nga talaba mwana we. Yakaaba nnyo n'anoonya omwana we naye nga buteerere. Maama wa Nsangi yatambula ng'anoonya omwana we era ku kyalo okwo talina w'ataatuuka. Wabula lumu aba atambula ng'anoonya n'asanga amazika asatu. N'abuuza erisooka nti: Gw'olidde Nsangi? Ne limuddamu nti: Baaba, sinnalya Nsangi, sebbutobbuto emabega yaalidde Nsangi, bwe nfukuumula ekibuto nga temuli Nsangi, bwe nfukuumula ekibuto nga temuli Nsangi. Maama wa Nsangi n'alivaako n'agenda ku zika eryokubiri, nalyo n'alibuuza ekibuuzo kye kimu era nalyo ne limuddamu ng'eryasoose. Bwe yatuuka ku zika eryokusatu n'alibuuza nti: Gw'olidde Nsangi? Lyasooka ne ligaana naye ekikulu nga likkuse nnyo, n'aligamba nti: Kale ŋŋenda kukutta. Ko ddyo nti: Tonzita. Oluvannyuma ne limugamba nti: Kale sala akagalo kange kano, ojja kulaba nga Nsangi avaamu. Omukazi n'asala akagalo era Nsangi n'avaamu, awo n'asanyuka nnyo era baagenda ne bakola embaga ennene ennyo. Naleka embuutu zivuga nange ne neekomerawo kuno mbatendere. Awo nange we nalabira. Bwe wagenda, bwe watuuka, tewafaayo na kuntumira. Ebyaffe wakweka buzizi, nze nalinda bye twateesa. Gamanyize teweria ntama, zena kuma obuteke. We wagenda, wagenda nenada, hakiki kwe chabunyiza.
Nderema nderema. Ah nderema. Nderema nderema. Ah nderema. Mama we. Ah nderema. Tata we. Ah nderema. Nderida we. Ah nderema. Mose we. Ah nderema. Tony we. Ah nderema. Ita sosi. Ah nderema. Denisoni. Ah nderema. Safety we. Ah nderema. Agade. Ah nderema. Ayuya. Ah nderema. Wapesingo. Ah nderema. Apollo leveni. Ah nderema. Sukuma sukuma. Ah nderema. Unyumiru ebya fayo, ebya wano, nebya unaira, ebya Uganda neba Ssekabaka ababula, abakulembeza wa Uganda abasoka, bichi bibakola, abafe, wachi ba mamuru wako, katino, otuse, subscribinga, ku YouTube channel ya fe, tuwejuka nye, embozi teba nkade.